tewali kubuusabuusa nti okumanya n'okutegeera kya bugagga ekiyamba mawanga okukulaakulana. Wadde guli gutyo, abakozi mu bitongole bya gavumenti emyezi 8 emabega tebajjumbira kuwa bantu ebiwandiiko ebiriko ebyo baali beetaaga okumanya. Kino kiraga lwatu ku kunoonyereza okwakoleddwa wakati w'omwezi ogw'ekkumi n'omwezi ogw'ekkumi n'ebiri omwaka oguwedde. Okunoonyereza kuno kwakolebwa ekitongole kya Twaweza Uganda nga kiri wamu ne minisitule y'ebyamawulire n'okulungamya eggwanga. Kuno kulaga nti ku bantu abanoonya okumanya ebitundu 5/100 ku buli 10 be bafuna okuddibwamu bw'ogeraageranya ku 7/5 ku buli 10 ab'omwaka 2019. Kati bw'abanga confidence egenda ekka kiba kitegeeza nti tekijja mmusikiriza genda kunoonya information yo. So abakola mu public offices we beeyongera okubanga eno information bagigaba n'abannayuganda nabo bajja kweyongera okufuna amaanyi okugenda okunoonya information eyo. Alipoota era eraga nti omuwendo gw'abantu abalina okukkiriza oba banaafuna okuddibwamu kwakendeerera ddala okuva ku 7/10 mu mwaka 2019 okutuuka ku 3/3 ku 10. Osanga bino ebyobufuzi oluusi biteeka ba civil servants ku tension n'alowooza nti ayinza okuwaayo ekikyamu ne kimukostinga. Director wa ICT mu minisitule y'ebyamawulire Simon Mayende embeera eno agitadde ku COVID-19. Ofiisi nnyingi za gavumenti zaali nzigale ezimu obanga abantu batono nnyo abajja kubanga baali batulagira nti abantu babire reducing up to 30% according to standard operating procedures. Mu nsonga endala eziweereddwa kuliko n'amateeka agaateekebwawo okukuuma ebyama agatisa abakozi ba gavumenti abamu. Tuba encouraging aba chief executive officers aba permanent secretaries okufunayo abantu be beesiga ba officers abali wansi waabwe balabe nti basobola okuweereza information ennungi entereevu ate tajja kuleeta buzibu bwonna nti ate yafulumiza ebyama bya gavumenti kubanga ebisinga obungi biri clear. Etteeka liraga biki bye tosobola kufulumya biki bye tosobola okufulumya. Olw'ensonga eyo waliwo ekiwandiiko ekitongozeddwa ekinaayamba naddala abakozi mu gavumenti okumanya butya bwe basobola okuwa abantu okuddibwamu kwe beetaaga ate nga tebamanyi mateeka gakuuma byama.